Nyongera okubakulisaayo mu Yidi nti mukulikeeyo mu Yidi bannaffe Abayisiraamu, era ne nyongera bagamba nti mwebale kusiiba. Ate kino nakyo tukikoze ki, tukimaze. Kasaye byonna byonna bye mwasiiba, Allah abasasule. Munnange, kwaniriza ku Princess Grosh. Ogamba otya mukwano gwange? Kati nno ekirwaleero engeri gye badde Yidi abannaffe Abayisiraamu, ate nga n'omwami Sewunya Sulaiman, ono nno eke Dax Kartel, naye musajja musiraamu bambi. Olunaku lwaleero Yidi temugendedde bulungi n'akamu. Mumanyi bulungi ekibadde kijja kitambula nti Dax Kartel bandibanga bayawukana ne Momo biki, nga ne Dax Kartel waliwo interview emu gye yalimu, ensonga ezo n'azeemalama n'agamba nti no ye omukyala we Momo tali mu ggwanga, yatambula mu butambuze naye nga yagenda ku mirimu, bo obufumbo bwabwe bukyali kukola ki, bukyaliwo. Munnange, ng'omwana muwala, omwana mulenzi alina akayimba akagamba nti munnange ndaba ebinyuma naye baka abasajja bakola ki, banyuma. Omukulu Medimo ono nabadde ateeberezebwa okuba nga yapasula, yabadde abojjerera enswa z'omukulu Dax Kartel nga bwe bwalina oluyimba lwe olugamba nti lwaki wagaba enswa zange. Munnange, omukulu Medimo olunaku lwaleero ku Yidi kwennyini, Medimo bannaye ki kino kyotukoze, ku Yidi kwennyini kwayavudde n'ateekayo ebifaananyi ebya Momo 19 n'ateekako ka caption ak'omutima. Ono nno era yabadde ateeberezebwa okuba nti nno ye yapasula Momo okumugja ewaani, ewa Dax Kartel. Omulungi ojja kwebuuza nti Medimo yaani? Medimo nno nno banene bagagga b'e South Africa, bagagga b'e South Africa nga bw'omulaba awa nti abo abasitula obuzita nti omulaba, yes, yoyo nno munnange eyatwala omunalulungi Momo 19 namujja ku Dax Kartel. So olunaku lwaleero avuddeyo n'ateekayo ebifaananyi bya Momo ku page ye, n'ateekako akatima nga bwe nkugambye, ekikakasa ekiraga nti munnange byonna byonna ebibadde bigambibwa nti nno mbu, era nga bwe bagamba nti tewabula omukka, bw'olaba omukka tewabula ki, muliro. Munnaye bulijjo omukka gunyokera eno, naye nga waliwo ensonga avuddeyo n'akitegeeza bw'atoleddeyo ebifaananyi bya Momo ku page ye. Kyekyo nno kyonna kyonna bambi ekiriwo. Ego yonna yonna era ayiseemu mweno embeera ey'obukyawe, omukyala akulesa. Ate mumanyi Momo ne Dax babadde baakamala okuwoowa, tebanaba nakuweza mwaka, naye ebintu bya relationship buli omu yamanyi bube.